Enkya ya leero amasomero gonna okwetooloola eggwanga gaguddwawo okutandika olusoma olw'okubiri. Kyokka abayizi bwe baddiddeyo ku ssomero nga buli kintu tekigulikako ekiwaliriza ab'ekibiina ekigatta amasomero g'obwannannyini okusaba gavumenti okwogerezeganya n'abazadde okusalira awamu amagezi ku ngeri ey'okugaddukanyamu awatali kunyigirizibwa. Era nga bw'ogenda okutunuulira eri eggwanika g'amasomero olaba nti abazadde kyebawaayo kitono ddala okusobola abaana okutandika. N'olwekyo twagala okubiriza bannaffe mwenna abannannyini masomero ekisooka okwogera obulungi n'abazadde. Okusaba kuno kukoleddwa ssentebe w'ekibiina kino Hasad Kirabira bw'abadde agalambula. Kirabira awabudde nti ekya gavumenti okubagaana okwongeza ebisale kyandigootaanye enzirukanya y'emirimu mu masomero ago. Ebitusoomooza bingi, ebyogerwa bingi, tulowooza minisitule yalibadde esobola okukolera awamu naffe. Naye n'okwatira awamu naffe bannannyini masomero tulabe engeri ki gye tusobola okuyita mu mbeera zino zonna, ate tulabe tusale n'amagezi okulaba engeri gye tunaayimirizaawo abaana n'ensonga ezitali zimu. Asangiddwa ku ssomero lya City Junior enatete ng'enalambudde ebibiina abayizi mwe basomera. Ku ssomero lya World Ahead e Matuga waliwo abayizi abagaaniddwa okuyingira ng'entabwe eva kujja ku ssomero nga tebaleese wadde omunwe gw'ennusu. Omu ku bazadde Juma Seruge agamba nti ssente abadde azisuubira wiiki ejja ono alabiddwako nga yeegayirira abasomesa bakkirize omwana we era oluvannyuma bamuddiddemu. Buli kimu kya bbeeyi, mwana omuleeta, buli kimu kigaanye. Sikulu fiizi tubaako ebitundu bagigaanye. Nibo bungi tusaba gavumenti etuyambeko ku bintu ebimu. Amyuka akulira essomero lino Lilian Namuti awabudde abazadde. Biriza abazadde baleete abaana na batwale abaana mu masomero, wadde waliwo akasente katini kubanga naffe ab'amasomero tuli bantu tutegeera tulaba embeera nga bw'eri. Ye jjajja ow'emyaka 9 nga ye Sara Maguzi ow'omu kabuga k'endege mu disitulikiti y'e Luweero naye akedde kutwala muzzukulu we ku ssomero lya gavumenti erya Nnaalinnya lwa Ntale. Omusasi waffe amusanze amaliriza ogumutute era ng'aliko byamunnyonnyodde ku mbeera egenda maaso. Bagambye batya? Bakusabye school fees? Oba tuleese bujibu. Fiizi bajja kuwerera, bajja kuleeta. Omuzzukulu erya mwera bw'omukuuma. Omukulu w'essomero lino nga ye Beatrice Nansamba Ssentongo agamba nti abazadde bajumbidde okuza abaana ku ssomero wakati mu kusoomoozebwa okw'obutaba na nsimbi. Essomero lino lya kisulo ate tusasula ssente nnungi, ssente entono, naye abazadde abasinga bajja bakaaba olw'obwavu n'emmere etaataaganyiziddwa, kasooli aliriddwa obuwuka, n'enkuba yalwawo okutonnya. Kati emmere yonna nga kasooli ekyali nto ddala. Kati n'olwekyo emmere yo ya buseere. We ziweredde ssaawa 4:15 ez'okumakya ng'abayizi abasoba mu bina bamaze okutuuka ku abo olwenda essomero be lyalina ttaamu ewedde. Tuseeko mu bibiina ng'okusoma kukwajja.